Tumwebaza olw'okubukeesa, tumwebaza olw'ekirabo eky'obulamu n'omukka, tumwebaza olw'obugabirizi bwe, tumwebaza olw'ebirungi byonna eby'omubiri n'eby'omwoyo, tumwebaza olw'abantu baffe, tumwebaza olw'amaka gaffe, tumwebaza olw'emikwano gyaffe, ate tumwebaza olw'abantu bonna abasobola okuwulira ne batwagala nga tebatumanyi, ne bafaayo nga tebatusisinkanangako, ne balumwa ng'abalumwa baganda baabwe. Tumwebaza olw'okututeekako ekisa ekyo n'okwagala kwe. Bifo bingi gye tutasobola kutuula, naye amannya gaffe ne googerwako. Ebiseera bingi googerwako obulungi n'obubi, naye mu nkiiko ze tutabaamu azituulamu. Mu bifo gye tutasobola kutuuka atuukayo, gye batuwaayiririza atuwolereza. Kale tumwebaza olw'ebyo byonna. Si ffe tusaanidde, wabula kisaaki kyaba nakyo eri abo baaba ayagadde, anti nno ndaba enjagala bamanye ne mbawa okumanya, be saagala ne batakufuna, so newankubadde nga balina amaaso tegasobola kulaba, nga ne bwe babeera n'amatu tegasobola kuwulira. Kale nammwe mbeebaza abakeerera ku program Manya Ky'oli, Manya Omulimu Gwo. Nsaasira nnyo bannaffe bonna, buli omu alina okunyigirizibwa kwe mu nsi, naye abaasooka baalinanga ebizibu bisatu era bye baayitanga ebizibu: okulwala, okulwaza n'okufiisa. Okulwala, okulwaza n'okufiisa. Bajjajjaffe baalowoozanga nti bwe bisukka ku ebyo tewali ky'otusobola kuyitamu. Kale bw'oba olwazizza, olwadde, ofiisizza, tukuteeka mu mikono gya Katonda akusaasire. Abasibe ebimyuwa bayise mu mbeera zonna, kubanga bw'obulamu bugenda mu maaso. Mbaniriza mu pulogulaamu yaffe ey'olwaleero, pulogulaamu Manya Ky'oli, Manya Omulimu Gwo. Enzingu ziweredde ddala 9. Ezzooba lya Kasambula, eddaaza 2022. Njagala okubalamusaako nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Baganda baffe mwenna ne bannyinaze, bannyinaffe Abaisiraamu, tubaagaliza Idi Adu ennungi, ebeera ya bisolo. Wabeerawo okutta ebisolo n'okugabana ku nnyama yaabyo, naddala eri abo batasobola kugyetuusaako. Bwe twali tujja mu nsi, tujjira mu bulumi era n'okufuluma bwe kutyo bwe kubeera. Nga tumaze okuzaalibwa, abasawo batulongoosaako omusaayi gwa bannyaffe, akabonero akakakasa nti oba oyingidde ensi ey'obulumi nga tewali kintu kyonna kirungi ky'olituukako, okuggyako ng'okkirizza okulumwa, ng'okkirizza okufiirwa, ng'okkirizza okweresa, ng'okkirizza okwewaayo mu kintu kyonna ky'oba otaddeko omulaka era ky'oba okkirizza nti kwe kuyitibwako. Kale buli muntu yenna waali ateekwa okukimanya nti ensi ya bulumi, tewaliiwo kya bwereere, tekigenda kubaawo,
techari wo, techiri wo, atera techiri bawo. Olunaku omuntu lw'ategedde ekyo, nakkiriza omuwendo ogwatuteekebwako n'obuvunaanyizibwa obwatuweebwa, oyo nannyini kutonda myoyo eyagisindika mu nsi, bwe tuli kitegeera, tetugenda kuddamu kulowooleza mu bya bwereere, tetugenda kuddamu kulowooza bulowooza nti ebintu bijja kwekola, obulamu bujja kwekyusa, ebintu byonna byetereeze, nga ffe tetuliimu. Tekisoboka, kubanga Katonda mwene entandikwa ate enkomerero, omuyinza wa buli kantu, batutegeeza nti ensi yagitondera mu nnaku mukaaga. Yali alina obusobozi obugitondera mu katikitiki kamu, naye mu ebyo byonna bye yakola nga bwe babinnyonnyola bitulaga nti newankubadde omuntu aba amanyi kyayagala, abeera n'enteekateeka yaakyo ate n'agigoberera. Kale obanga nannyini buyinza, bannaffe Abaisiraamu bagamba nti Allahu Akbar, Katonda munini musukkulumu. Kale omusukkulumu asemberayo ddala entandikwa era enkomerero, omuyinza wa buli kantu, bw'abanga yakola ennaku mukaaga, kaakati ate nze naawe obuntu bwe bwe yeetondera obutonotono n'abuleeta mu nsi, so okukola bye bwagala wabula okukola ye bye yayagala. Kubanga kyava abagamba nti obwakabaka bwe bujje, byayagala bikolwe wano nga tewali kikyuseemu nga bwe bikolebwa eri. Era nze ntera okubeera ne bannange nti buli lwe ntuuka awo ŋŋamba nti amiina, by'oyagala bikolwe wano mu nsi eyaffe ey'ab'emibiri nga bwe bikolebwa eri mu nsi gye tutasobola kulaba na maaso gaffe. Ekitegeeza nti ebiru ekiruubirirwa kye ekikulu kwe kusembeza ensi eterabika mu nsi erabika, wabula ng'agiyisa mu ffe abantu. Olw'obutafuba kwewaayo na kutegeera na kufuna kunnyonnyolwa okumanya ekyo ekyakwekebwa mu ekyo, n'okutuusa kaakano tulowooza nti enkuba ejja kutonnya butonnya, ebimera byesimbe mu ttaka, byekoole, byerabirire, byekungule, bitwereetere, bitweteekereteekere, tubirye. Buli kintu kyonna kiriko okukola, okukola n'okwewaayo. Naye nga bwe batugamba nti mbe bakalabakalaba ng'emisota, teri ayagala musota nammwe kubampuliriza eyo, teri asobola kugula baawo n'atagugumuka. Naye lwaki tegitweraga? Lwaki tulwawo okugiraba? Ebiseera bingi ffe tugenda okugiraba giba gyatulabye dda. Lwaki? Gyagimanya okuva mu ntandikwa nti gya bulabe era tegyagalwa bantu. Kale kyegiva gitwerinda, gugenda okubojja guba gwamaze dda okubala n'okwetegeka n'okubala buli kintu kyonna kyonna kyonna, era bwe guba tegubaze gwemulula bwemuluzi mpola ne guva we guli. Kale mubeere bakalabakalaba abeetegereza embeera, abatunuulira ebintu. Twabategeeza nti emabegako omusota bwe gutuuka mu kifo ekipya tegweyoleka bantu, tegulangirira kujja kwagwo, gwekweka ne gusirika ne gugezaako okwefuula okufaanana ekifo ekyo, ne gusooka gukitunuulira era ne gutunuulira n'embeera, ne gulaba mikisa ki egiri mu kifo ekyo, oluvannyuma ne gunoonya we guneekweka obulungi, gunoonya we guneekweka
okusobola okwekuuma obutalumbwa. Era gyetegereza nnyo ne gitunuulira embeera ne gunoonya wawe gunajja ekyokulya. Nga gumaze okukakasa ebyo byonna, gusalawo okulumba okukola ekyo kye gulina okukola oba kye guba gusazeewo okubojja n'okulya. Omuntu atunuulira embeera n'agyetegereza n'amanya ensi kati bw'efaanana, n'amanya emikisa egirimu, n'amanya okwonooneka okulimu, n'atandika okumanya nti bwe mba wakusiga nsimbi zange nzisiga mu ki, nzisiga ddi, nzisiga ntya, nzisiga mu ki, nzisiga ddi, nzisiga ntya, guno omukisa oguliwo ngukozesa ddi, ngukozesa ntya. Ng'amaze okwetegereza ebyo, n'atabeera bubeezi, atambulira obutambulizi ku ssaala, essaala etuwa okubikkulirwa naye tetukolera, ofuna okubikkulirwa kw'olugendo lwo naye Katonda takutambulira lugendo olwo, ebigere bibyo bye yakuwa okukutambuza, emikono gyo n'agikuwa gisitulenga ebyo by'oyagala okukola. N'atuwa ekintu ekisinga obukulu mu kubala ensi, n'atuwa obwongo, kyannaku nti ate tutya okukozesa obwongo n'okukozesa amaanyi g'emitwe gyaffe, kubanga tulowooza nti tubanga oboolyawo abakontana n'ekyo kye tuba tukkiriza. Nedda, twaweebwa emitwe nga tool ekikozesebwa omwoyo. Obwongo bulina kukozesebwa mwoyo gutya, nga gujja ebirowoozo mu nsi eterabika okubisembeza mu bwongo biterekebwe, ate bikolweko, birowoozebweko, bigaziizibwe, bivumbulwe oluvannyuma, emikono giteke mu nkola n'amagulu. Naye ng'emikono n'amagulu bigoberera obwongo. Naye wano tutya era tetwagala kukozesa bwongo. Lwaki? Teriiyo mu byawandiikibwa, teriiyo mu byawandiikibwa ekintu lwe kyabaawo nga tekiriimu bukozi bwa muntu oba nga tekiriimu buntu. Oba kusala nnyanja waaliwo omuntu eyateekwa okukwata omuggo agukubewo, oba kuwona omuntu yalina okusituka akkirize asitula akatanda ke akeetikke, oba kukola ki, oba kufuula mazzi kyakunywa abantu baalina okusomba ensuwa bazijjuza amazzi. Tewaliiwo wekyaliwo nga tekiriimu buntu. Lwaki? Kaali akabonero akatulaga nti mu nsi ey'abantu eyaffe ey'ab'emibiri tulina obuvunaanyizibwa tuteekwa okutuukiriza, olwo nga tutuukiriza ekyo ekimaze okutwolekebwa mu bwongo ne mu myoyo gyaffe. Okujja ku mpewo wano n'okutandika okukola bino byonna bye tukola, ofuna kwolesebwa n'oyitibwa okukola ekyo. Naye bw'otosituka kuvaayo mu buliri n'oyagala nnyo otulo n'osigalayo, ate bw'ojja wano n'otokozesa kirabo kya bwongo obwo kubala na kutegeera ddi lw'enjogera ki era lwaki mba nkyogera, ŋŋenderera ki era nkikozesa ntya, okukwata ku mulala muyambe, weesanga n'ekyo ekyakwolesebwa tosobodde kukituukako. Si lwakuba nti si kikyo, wabula tolina busobozi era totegedde nti obuvunaanyizibwa obubwo waliwo bw'oteekwa okukola. Waliwo ekitundu ekyaffe eky'ab'omubiri n'ekitundu kya Katonda. Ekibuuzo ekikyo okikoze? Ddala okikakasa okikoze? Ddala okozesezza obwongo obwo? Ddala onoonyezza okumanya n'okutegeera ku kintu ekyo ekikukaluubirizza? Ddala onoonyezza abakikola n'obaako by'oyiga? Ddala otaddemu ekyetaagisa okukola kyonna ky'oteekwa okukola? Olyo olwoke otambule n'oyo akukulembedde alyoke akuwa omukisa. Bwe tutabyebuuza tujja kukola bukozi. Ekyenjawulo
ferwachi tuwawu kana kunsoro. Olaba nensoro ziba lensi yazo. Tuwawu kana kunsoro. Wanga fetuwawe buobuongo na amanyi nobu sobozi. Okuro uoza anga kubie tugendo okukola. Nengelije tuinzo kubikolamu. Na butiabo tusobolo kubikola. Na aniko tusobolo kubikola na ye. Era na nteka teka chi. Jetusobolo kukola. Okubie tolola okubikola. Echo chatu webwa. Aha, katuna tasobola kutulo uoleza. Ya kuwabuwi. Na kugama nti. Nsimbi, nkuwade. Gwoma nyi, buwoko ze seche chukuwele dua. Kubanga amagezi, gabe eragago. Wabula monsi, iranga bwali. Ensibuko ya buli kantu. Mubera mbate kamu kutulu ngamia. Mubera mbate kamu kutukulembera. Mubera mbate kamu, okuteka munkola. Wabera obate kao, okuteka teka. Wabera obuli muntu. Abako n'obuvuna anyizibwa. Bwate kuo kukola. Kitegeeza bw'oba mulwadde weeyunire omusawo n'eddwaliro okeberwe ate ofune okuwabulwa okuva ew'omusawo nga togenze bugenzi mu famasi n'ogula ddagala gwe n'omira. Ekitutubeeza mu nsi ab'enjawulo n'ensonga lwaki tuzaalibwa tusukka mu omu okuggyako eyazaalwa omu kwe kwewunaganyanga n'okukubaganya ebirowoozo n'okwebuuzanga lwaki ekitampeebwa kiyinza okuba kyaweebwa omulala. Kale mube bagezi ng'obwana bw'emisota. Ekisooka, Katonda bw'akutuma okubaako ky'okola oteekwa okuba n'amagezi okutambula obulungi ng'otegedde amateeka g'ensi. Newankubadde otegedde amateeka g'obwomwoyo, oteekwa okutegeera amateeka g'ensi mw'oli agagifuga. Newankubadde ensigo y'omuyembe ekwesa omuyembe muyo era eteekwa kumera, naye ate eteekwa okutegeera amateeka g'ensi mw'emerera nti mulimu ettaka, mulimu ebigimusa, waliwo n'amateeka agafuga ebyo. Ekyokubiri, mu kukola kwe kusalawo busaze amangu ne tukola nga tetulowoozezza. Buli kintu kyonna ky'okola oteekwa okukirowoozaako, okyetegereze, okyebuuzeeko, okyetooloole. Buli lw'okola nga tofunye bituufu na mazima kw'ekyo ky'okola, okusoomooza kubeera kw'amaanyi n'ensobi ezikolebwa zibeera nnyingi. Naye ekisingira ddala obukulu kwe kulwawo okukozesa omukisa nga tukulembeddwa okutya kwaffe n'ebyo bye tusuubira ebiyinza okutulemesa. Emmumba y'obwongo bwaffe naddala wano nti ku bantu 10 b'osisinkana, abantu 99 buli lw'omugamba ekintu kyonna asooka kukinoonyaamu kizibu nga tannakinoonyaamu mukisa. Ku bantu 10 b'ogenda okusisinkana mu bulamu bwo, abantu 99 wano buli lw'onoomwanjulira ekirowoozo ekyokukola agenda kusooka kukinoonyaamu bizibu, agenda kukisooka kukinoonyaamu kono waakyo nga tannakinoonyaamu ddyo waakyo obulungi obukirimu. Bw'omugamba tulunde enkoko agenda kusooka okukunyumiza abaasooka ne balemwa n'abalemeddwa, agenda kukunyumiza obulwadde obuzitta. Naye tasobola kukunyumiza ani yatunda magi n'afuna nsimbi, tagenda kukunyumiza ani yatunda nkoko n'akolamu ebintu ebirala. Ate era bayina n'obudde obugenda ebweru eyo ng'omuwadde ekirowoozo kyo n'akola n'okunoonyereza, ne bwankubadde tanoonyereza nk'omubulamu bwe, wabula ku mulundi guno akola okunoonyereza okukukakasa nti ky'ogenda okukola ogenda kulemwa. Abantu bwe batyo baba bakulembeddwa obutamanya, baba bakulembeddwa okutya, baba bakulembeddwa embeera y'obulemu bw'obwongo obuba bwatondebwawo, ebintu bye bayiseemu n'obulamu bwe babaddemu. Kale newankubadde nga bizibu
tebagamba ko nti biri babyangu byonna ekiseera kyonna. Newankubadde ng'ebyenfuna bisobola okukaluba, kituufu tebatusuubizangako nti binaagondanga bugonzi. Oteekwa okusigala ng'obala, oteekwa okusigala ng'okola ky'olina okukola mu magezi. Tuyige okukozesa emitwe gyaffe, tegyatuweebwa nga kikolimo. Okukwera ku makya n'obaako ebibuuzo bye weebuuza, olumu bibeera bizibu, olumu bibeera bizito, olumu biyuuguumya n'ebisenge by'okukkiriza kwo. Tekiriimu bulabe omuntu okwebuuza ebibuuzo, kubanga mu kwebuuza mwe muva amagezi amapya. Anti buli kibuuzo kiba kikwese eky'okuddibwamu ekyagala okweraga, ate buli kyakuddibwamu kiba kikwese ekikolwa ekyagala okukolwa, ate buli kikolwa kiba kikwese obulamu obujja obwagala okuzaalibwa. Ekitegeeza buli kibuuzo kye twaliise ekizibu kiba kikwese obulamu obwagala okuzaalibwa. Buli lw'okitunuulira ng'ekizibu oba ekibuuzo n'otyo okukyebuuza okiddemu, tosobola kuvumbula bulamu bupya bwagala kuzaalibwa. Nga bwe gwali mu ntandikwa ne kaakano bwe guli, era amazima bwe gugenda okubeera, oba twagala oba tetwagala. Mu buli kintu kyonna kyoyagala okuwanguliramu, ogenda kwewaayo mu kyo, ogenda kukikolerera. Olwaleero kye kitwala bannaffe Abayisiraamu okujaguza Eid Adha, basala ebisolo ne babeera abatasobola kwebeera. Mu biseera nga bino, mu biro nga bino, bw'okigendamu wansi, bw'obanga obadde muwuzi ow'endowooza, n'oyingira mu nnyanja y'okulowooza, n'okkirira wansi ebuziba okuwuga, otandika okufuna okumanya n'okutegeera lwaki, lwaki towa mu buyabuya magezi, anti gafuuka eky'okuzannyisa oba ekisiimula mu maaso ge, gaba tegagasa. Kubanga amagezi gaba amagezi nga gayamba oyo agafunye. Bwe gatamuyamba gaba gafuuse ekisaaniiko mu maaso ge, kyegava gafugwa era ne gakuumwa ne gamanyibwa abo bokka abeewaayo era abaagala okugamanya. Si buli muntu kyateekeddwa okugafuna, kubanga gavumbulwa buvumbulwa. Ekyokubiri, gava mu kwewaayo kw'oyo ayagala okugategeera. Naye bwe bagawa ekitiibwa ng'ebyawandiikibwa bwe bitugamba, gakusitula okukuggyayo wansi ne gakutuuza w'otokkiriza nti osobola okutuukawo. Njagala okubeebaza okutambula naffe mu pulogulaamu Manya Ky'oli, Manya Omulimu Gwo. Njagala okubaagaliza egganda lya dimansi eno eddungi, ate mbaagalize ne dimansi ejja erimu omukisa gwa Katonda, obulamu, okuwummulamu si kutuuka, nga tusigala tukole bye tuteekwa okukola naye nga tufunamu ekiseera n'owummulamu, ate n'odda bujja n'oddamu okutambula okole ky'oteekwa okukola. Kubanga ensi yo tegenda kukoma bw'ekyo bw'eriba, bwe yali, bw'eri era bw'egenda okubeera ne mu myaka egijja ne mu biro ebijja. Baagaliza ekiseera ekirungi, genda ku YouTube, teekamu Simon Sankari Foundation, subscribe